mwende bini Allah ni atuwanda atuwanda omura mtuchi atuwaramu atuwanda omusira ata atugalilia yese za mkoroti na mkoto kanile mila zizo kwa tonazi tonazi kuna tonazi kura na hika tosura atakoja erobu kukuma mwoti nogeda Allah na mkwa minu mtuwa nogo mwoto mbunila vanda na yeju yonukia ebe mnyote tulibara tulabange ya mnijo tulabange mnijomo na hili nako Allah subhanahu wa ta'ala luwati mteka kumuka sondao ngechi ungechi kubikule wanya atijie koroni manya chokura baga matungu rafu nilima ebe mtu amani eche kira chalina baada zawadi akachimaze kuva ako omuntu amanya nti omukolo gwa bbee era gulina bubali kumubiri gwe ngafunye akisidenti ne bakutema ne kuva ako n'asigaza kikuku natenakakale we nabeerera n'emikono erigisenga ntakola bweti ngatandika okuyita senga amaaso gamala kumuva ako n'asooka ategeera nti kyabadde nakyo kya bbee naye ng'abadde nago nga ne Qur'an tasobola kugisoma nga tasobola kugitunula mutalina budde bwayo wabula agakosa kutubulira bintu birala abalala balina amaani tebagakozesa bamala kulwala birwadde ne gabagwako oluvannyuma ne bategeera nti bulijjo okuba n'amaani ng'osobola ositula ekidomolo kijja kutta n'okireeta mu nyumba kya bbeeyi okwo tekulwazangako lwoliwana oba lwoliwaza lwolitegeerensi kyolina okusiima mutu alwala n'okuteekawo wallahi alazim nga womuteekawo mu lujja enkulu ekuggwerako omusana ne gukuggwerako nga tasobola kwagula kulwawo naye ng'atuludde na mulyawo gamaanyi tagalina gamaanyi tagalina gagula imanyini gagula ngera owatabawabasa amukwatibwa kisa kumusitulawo kumuyingiza ngenkuba egenda kumukubirawo nekugwereko sikyekyokka olw'omusana nga kugenda kumwokya tasobola nakusitukawo nga byonna agenda kubikolerawo abayise oba mujjanjaba byomuka be bamuletegeerera naye nga musajja mukulu mukyala mukulu bwebyo byonna allah tannabikutuusako naye ogaanye okusiima ogaanye okusiima wabula obeera mu bakaseera kuba biniro kale obaffe baleero batwalyaki kale tekirabika maama wange omuto yamunamira kale byetuddamu mu kaseera kalla lekeraawo okubeera nti nobeera mukuba mimiro siimako allah subhanahu wa ta'ala era tulaba okusiima nkola ya allah subhanahu wa ta'ala sunnati llahi subhanahu wa ta'ala okusiima nkola ya allah subhanahu wa ta'ala bimaana allah yeyenyini musiimi basahaba ridwanullahi ta'ala anhu bwe bagenda mu ghazwatul badr alkubura bwe bamala okulwana ne bawangula olutalo olwo buli ayerera tabamu mu lutalo olwo olwa ghazwatul badr allah yamusiima n'abagamba ifalu ma shita ya ahli lbadir mukole buli kimu kyemwagala mwe mwenna babadde mu lutalo lwe badir mwenna basonyiye bimaana bonna yabawejjana bonna yabasiima kyobaolaba butoyogera ku sahaba notagamba radiallahu ta'ala anhu allah yabasiima nga bakyali balamu hadithi nyingi zetusoma ngaobubaka sallallahu alaihi wasallam agamba guli wa mujjana abubakari wa mujjana umaru wa mujjana uthumani wa mujjana bilali wa mujjana paka webava kutuuka kuggwawo nga nababazika bagamba olwaleero tuziise omu min ahli ljanna tuziise omuntu mu bantu b'omujjana lwaki nga allah kubinaakola kube bayirawo obusiraamu obubiri ku sente zaabwe ze baateekamu nga mwana wattu allah kyeyabasasula kubasiima nga bakyalibalamu n'agamba ku ekyo ekikolwa ky'okoze mwana wattu otusiimye kyoba olaba okumanya okusiima nkola ya allah subhanahu wa ta'ala omubaka sallallahu alaihi wasallam ategeeza n'atugamba nti inna allaha yarda lakum thalatha mazima allah subhanahu wa ta'ala asiima abaddu be senga bakola ebintu bisatu bino asiima omuddu yenna wakola ekimu ku bino bisatu oba baswahaba oba naffe olwaleero we tubikola nga allah akusiima akusiima oli mulamu n'atugamba ekisookera ddala n'atugamba omubaka sallallahu alaihi wasallam
atugamba anta abduhu ekisookera ddala Allah kyasiima asiima okuba ati ne tumusinza noleka byolesebwa olwaleero wetunula wano tewaliwo atabadde talina mulimu gwakola olwabaana abato babadde balina okuzanya sooko babadde balina okuzanya omupiira gwabwe babadde balina okulaba ttivi ze mwagula nera gamba leero saawa ya swala juma tulina okugenda tusaale abaana bamuvuga bodaboda mulina amaduka mugagadde woofiisi n'ebirala gamba saawa ya swala naye nga muzze kukola ki muzze kusinza allah subhanahu wataala ekyo ekikolwa kyemukola ekyokusinza allah subhanahu wataala buli oli wakikola ikhilaasa lillah nga ddala ddala okikola kulwa allah omutukuza allah akusiima allah akusiima mukize bakambe nti era muze okusaala ejjuma era allah abasiimye allah naomubaka sasalama naatugamba ekyokubi wala tushiriku bihi shaia era allah ekirala kyasiima ku baddu obutamugattako kintu kirala kyonna buli wewewola shiriki owengeri yenna mutono munene n'omwana n'ogamba nedda sijja kukola shiriki allah naakugezesa mu mbeera yonna ayinza okugesa embeera ya bwavu ayinza okugeseza embeera ya bwadde omuntu buli walwala oba buli wayagola afuna abawi b'amagezi bangi afuna okusomozebwa kungi gwennonno weetumirope weeraridde kubalembeera kakati oli muswala oloze swala olozesaala oliwa era swala ezisaalibwa balamu jatutambuleko genda weetambulireko batandika okukuwa amagezi olwo n'agwawo omulala najja abajja bakuzza ku busiraamu be baba kati niwallahi azimu ng'oli mwavu akugamba nti weekwate nnyo ku allah wenfuna kumi abazza okulambula ofunako omwobaba buli olusi n'obutafuna akugamba nti muminkiriza eno embeera yakaseera buseera wallahi baba bati abasinga bakugamba kwetambulirako abalala kuwa gundi yakuloga era gundi yeyakuyonda ebigere gundi yakuli obubi naye gwe n'ogamba nedda tezijja kukola kintu n'otagatta ku allah kintu kyonna gwe wallahi allah akusiima nnyo ekyokusatu allah kyasiima ku badduwe waantatasimu bihablillahi jamia wala tafarra n'abaddu bonna abekwata ku muguwa gwa allah omunywevu ogumu ne batayawukana yawukana ne batateekawo kibaabulamu basiraamu bwemuba nti muli wano mumuzikiti mwenna nga musa kimu muga tulina kukola kino ne watabaawo ayawukana ne watabaawo aleeta bintu byawulamu basiraamu ne muba nti amutambulira wamu bwemukikola allah abeera nti no abasiima.